tuli mukabika nomusoni ebinsasa tebiwulidde nawe oli mukabinkano wano kyekikayisa akabinkano maama namakula mukama wange mbadde nkutegeeza nti kyabulabe nnyo okujja wano ng'oli myaka 32 kubona alina 32 kitegeeza bamuzaala 86 zindiwo 84 musajja mukulu basi kyembadde nkunoonyamu weeyogerere okibuulidde ensi era enjawulo ntono n'ogamba nti eggwanga lino okuva lyafuna obwetwaze litawaanyizibwa muntu gwe bayita Yoweri Museveni ogenza okunzijjako nga mugamba nti Amin n'Obote okukuba Ssaabasajja Kabaka mu Lubiri Emmengo bamudduse mu nsi ye batuuke n'okumulumba eri bamuweereyo obutwa olwo Museveni yali atabulaawo zikugambye amaze kunzira muwayogedde ensirise mwenda ndeseyo emyaka 6 gyejo kati se bw'aba asobola osirika asirike atesa naye omutesitesi kanyingiremu omwami oli wa opposition omukyalo ono wa NRM abenarem babiri nze kyendowooza enkubaganya yaffe ebirowoozo ekyuse ekizibu ky'eggwanga lino si President Museveni tekibeerangako ekizibu ky'eggwanga lino bwe bukulembeze obwanga Museveni waali ne Museveni nga taliiwo tubadde twogera wano ku meefuga ameefuga bwe gaali gaweebwa eggwanga Uganda tegaweebwa Uganda gaweebwa bannayuganda n'olwekyo omuntu omala okuweebwa obwetwaze buba si bwa ggwanga wabula buba bwa abantu abasangibwa mu ggwanga eryo ng'era bannayuganda abo kibakakatako okudefendinga constitution naye nga tebanaba kugidefendinga bebasooka okugikola then ne balyoka bagidefendinga ate naye esobola okubadefendinga n'olwekyo buli kyonna kyonna kyetugezaako okubaganyako ebirowoozo nze ndowooza issue yaffe si President Museveni naye oli nabagamba wano bwe twali tuyogera ku amendment ne mbagamba nti nze bwe mba ntunuulira amendment oba yeetaagisa oba teyeetaagisa situnuulira buno obudde obuliwo President Museveni yakatuvuga emyaka 31 n'ekisanja kye kiggwako ng'atufuze emyaka 35 bwe tuba nga tulowooza oba amendment yeetaagisa oba teyeetaagisa tutunule oluvannyuma lw'ekisanja kya President Museveni singa kikkeera enkya ne kigamba nti Museveni avuddewo akoze ki agenze naye eggwanga terina age limit terina term limit wewali obuzibu so ndowooza nti bano bannange bapanalist leero bendi nabo bo issues zaabwe zirina we zikwataganidde obutafaananako nange ne tuva ku mulamwa gwa independence omuzendalo ogulina kwakimanya okugamba nakano kofugumiddemu bakwita mu Luganda ogadde oli bagati President Museveni singa President Museveni teyesimbawo oba weetaaga kukyusa ku kyemyaka bani ati kati amendment yakinga teyesimbyewo era bagikola olwokuba baagala akole ki yesimbewo kakati just katono nnyo kentegeeza muganda wange engeri gyagambye nti President Museveni talina mutawaana okikutte bubi bwe mubanga muli mu kuteesa eno national issue eggwanga kituufu independence ligiyina terigiyina tetugirina lwaki tetugirina olw'engeri eggwanga gye lize litambulamu ku DP headquarters oba ku UID wali ajje tumubuulire who is President Museveni bajja kumalibwako nnyo obudde nedda yeetaaga okusomesa ebintu bingi nnyo kubanga olaba alowooza ne President Museveni talina mutawaana mu zino ensonga ndowooza kati waliwo ensonga egamba nti obwongo bwaffe tubufunzizza nnyo ne tubuza ku muntu ne tuva ku national issue kubanga teyeetunda yes netubijja ku ggwanga etagenda kuvaawo kati amendment bagikoleraani kati era ne bwe twandibadde wakanya president nawe mukyala ate nga lwaki mwenna bwe twandibadde tukubaganya ebirowoozo kansoke malirize kankaguse bwe twandibadde tukubaganya ebirowoozo ku oba amendment yeetaagisa oba teyeetaagisa tugitunulire nga Museveni tumugjeemu kankuwa ekyokulabirako kyenkugambye nti bigira agenda kujja nga alina emyaka 3 emeka bigira agenda kujja nga alina emyaka 32 nga taliko age limit talina term limit alionka akutwala emyaka 40 nga temukutteemu ekyo kyetuliko kyetulowooleza eggwanga n'olwekyo bwobanga ogenda kubaganya birowoozo nga ogenda kudisikasinga muntu awo tuba tuli kumulamu omukyamu eggwanga tegenda maaso ebisigala mu matu g'abantu naye nga gawaawadde tosobola kusinziira wano tulabye obutabo bungi nnyo obwogera ku President Museveni naye tewali munnayuganda yali asomye wantu nga wagamba nti Museveni ye mwami Yasiini nti yatuuka obudde ne yeeyitanga Yasiini nkugamba
emitwe gye tulemenyo byensanvu bimanyi tubimanyi anyambeze bino sibimanyi nabirekera ffe kati kati mutusasire mutera kubeera mwenna bwemugambye naye balina ensonga zaabwe ate ziriwa zize mu kabinkano tuli muzabyabufuzi nandala kyobadde oyogerako kyembadde njogerako mpakanya ekigamba nti mwai Museveni okumanya agenda atabula ensonga yeeyitako neyasiini era n'asigala mu ggwanga lino mukulu Seruga bw'abanga mwai Museveni yaliko mu gavumenti ezaayita alimu nga Lukwago bw'alimu alimu nga Nambooze bw'alimu nga mubaka wa palamenti alimu nga mukulu Segona bw'alimu alimu ng'abantu bangi abaze batuweereza naye nga tebakkiriziganya na gavumenti eriwo ekyo tekitegeeza nti gavumenti weba yalemererwa gwe basobola okukikuteekako ekyokubiri alina kyagambye tunateesa tutya ng'ebyokulwanyisa byetoolodde palamenti nange kikubuuzizza nga tebakufuna budde anti kati mundeke mbaddemu tunateesa tutya ng'ebyokulwanyisa byetoolodde etteesezo kyenakubuuziza nti palamenti ya Uganda yabaddewo ggulo ababaka basooka twabalonda mwaka ki teyali 96 okuva olwali olebyeko ebyokulwanyisa ku palamenti y'eggwanga ekintu kino kye bayita gikwateko togikwatako kyamala emyezi 2 nga bano bakikumamu omuliro bagamba ne mu palamenti ne bakiba kyetaaga kutwala butebe ne bakiba kyetaaga kutta muntu olunaku olwo kasita bakyanjula lwe tuyiwa omusaayi bwe bamala okuyiwa omusaayi bannayuganda ffenna tuvaayo ku makya ne tulumba ebitongole ebikuumaddembe olwedde palamenti erina poliisi yaayo poliisi ekugamba katukukebere twabeekengedde namugamba mugenda kuyiwa musaayi mugenda kukola ebitakolebwa mu palamenti so nga naffe palamenti tubadde tugimanyi ng'ekifo ekyokuteesezaamu si kyakwekuba bikonde bw'omala okugandiriza bwe ntuuka munda nja kati kambuuze agambe nti ebyokulwanyisa byali bijjudde olunaku olanya lwasooka okukubiriza kyekyagaana babaka okuteesa abaamenya emizindaalo baali baki eyakasukira Jono Katumba amala akatebe yali waawa wali oyagala mu kutaasa palamenti mu budde obwo gavumenti ekole ki njagala tudde wano autoveo kyetujjawo weewano nti wadde byonna byaliwo ekiteeso kiri mu palamenti wadde byonna byaliwo tulina okugenda mu maaso kati wetugambidde era obadde olina okuddiramu mama mukyala bukyana obakubuliza abalala onaagamba atya nti bawulirizibwe bonna boogere mwenna mwogerere wamu nga embeera eriwo tebakkiriza bo ng'eriwa nkodde ekyokulabirako sitakuda bibuuzo bibuuzo byabagenyi nkugambye ekasanda olukiiko olusezza mu makati nekugambe koboko lwagenze mu maaso sebo kiri bweki bw'oba ogenda okuba olukiiko ekisooka otegeezaako poliisi esobola okuwa obukuumi kubanga ekinaava mu lukiiko olwo ekifuuka ekibi poliisi yenenyezebwa poliisi bwekizuula nti bwemugenda okuteeka olukiiko mugenda kulwanirawo mugenda kuyiwa musaayi erina eddembe ga nti olwaleero lekayo enkyo n'okuba olukiiko lwo kati nze nga basibadde kasanda sinaana kutegeera ddala kyavudde ku ki okuyimiriza olukiiko olwo kiba kyamutawaana okwanukula nemmalayo nga simanyi nsonga ki eviiriddeko okumuyimiriza kansome ku message zino naye nga nakyo tukikirizeemu kiri kimu pulezidenti alagidde nti demokrasi akole era buli omu awulirizibwe nze ngamba bwe nti ngaali kabinkano wano omuweereza wa wano nti abantu bonna bagende babyogere buli omu awulire ekyomulala nga balina obudde obuyogeratuwulirize poliisi eyambeko obuyambi abantu abo naddala baka palamenti abatumiddwa abagenda okweta endowooza mu constituency zaabwe naffe abaaffe tuzibeere nazo lino tteeka lya njawulo kyokwawukana ku mateeka amalala agazze gayisibwa palamenti kuba amateeka mangi gazze gayisibwa palamenti nga tegeetagana kumala kuteeka milioni za 2 okugenda kino kiri mu interest za musajja zino milioni za 22 zize zigabwa kuli netteeka kizze naye amateeka mala mangi palamenti zize zigayisa nga tekyetagisa milioni za 2 okudda mu bantu benyini n'ababadde bagala togikwata kabiri bagatadde dda mu nsawo kyekisinga n'okwewunyisa naye ate gali mu nsawo yaabwe nze milioni za 2 ne bwe nandibadde nze nange nandibadde nzigyeyo nenzitwala nenzikwasa abalonzi kuba ezo ssente zize mu budget nga ssente ya muwa musolo kituufu ziddeyo gye ziri abalina bo bawahoola obufuwa kiyo bukanike okusinga buzirekawo ate okulaba nti ate abaali badde batufuga amatwale betuwa emidaali ndaba tetuli bamativu tulina abayigirize baffe bakuno bangi nnyo abaali badde boogerwako mu nsonga eno tuswaleko Johnson asinzidde mulago ne mukulu Johnson siyagala namba ya linnya limu ndaga tukola kikolo kitwala omunaku twogere ekyo tukijjeyo kumanyani yakyogedde nze katoka wese bwayise amefuga kati kwonoona ssente za mewa musolo its NRM de katoka wesa tamako bwe tuba tugenda kujaguza ameefuga buli muntu akulembera ekibiina mu Uganda aweebwa kaadi n'abagoberezi be
bw'abanga Katone mukama we Besigye oba weebwa kaadi bagende ku mukolo gw'eggwanga guno omukolo gwa ggwanga si gwe NRM bwe tuba tujaganya ogwe NRM tugujaganyiza waffe ku kitebe guno omukulu gwa ggwanga mukolo gwa ggwanga lyonna ogwameefuga bannayuganda nga beefuga bonna era olabye wali nga banjula omukyala akiikirira ekitundu mukyala Nakiwala Kiyingi minisita w'abavubuka aleese abantu ba DP n'abanjula eriki eri omukulembeze w'eggwanga n'eri abantu bonna abadde ku mukolo gwe omanyi kizibu kye tufunye kiri eki Nakiwala takiikirira ekitundu ekyo omwami nti w'abavubuka sinagambako nti akiikirira ekitundu minisita w'abavubuka naye guli gubadde mukolo gwa ggwanga kyekikutegeeza nti n'oweeno yavudde eno n'agenda eri naye ekizibu kye tufunye kiri kimu tulemeddwa okutunulira ebintu byonna ebiri mu ggwanga lyaffe fena tutunulidde entebe egi ya mwami Museveni ne bw'olaba akalungi tokyasobola kukkiriza otunulidde entebe eri bw'oba togifunye fazaala otta omuntu kati bwe byanjawulo ku meefuga ameefuga ga myaka gya 62 President Museveni si yali pulezidenti yagenda okuwangula wano akaluna okufuuka pulezidenti nga go gakuzibwa ng'ebiseera ebisinga gakuzibwa bushenyi gwe bw'oba olina obukyayi genda mu bannayuganda mu kitundu UPC gye yali erina amaanyi ng'obudde obwo gavumenti yalemanga n'ogajjaganyizeewa obudde obwo gavumenti eriko esinga kwagolwa bushenyi naye nakati otwogera ndowooza bushenyi abaka bonna bali naye ffe tetukola nkola ya UPC Parliament yatuteerawo nti ameefugawo ganaajaganyizibwanga buli district ku district naye okukyongerako ekyo waddawudde enkola nga buli ameefuga gaddizibwa ekkololo nga onawe gali ndowooza olw'engeri ya paali n'ebirala naye omumaka guno gazzeemu okutambuzibwa mu bitundu ebyenjawulo mu disitulikiti ez'enjawulo era okuddamu okutambuza okwo kwasookedde byabufuzi byakubalaali waliwo gundi Rock Councillor Uganda Democracy is still on trail Dr. Rock batu bagambe nti okwefuka kwa Uganda tukyatambulira mu mukulu omutuufu olw'amangulu tunaawe ab'NRM baamugaana okwogera mu Parliament so opposition batuufu let's say nga bagikutteko na sitegedde kuleta mukulu Yasini nziramu omuntu atalina linnya ddamba ku message ze kuddamu zisoma kakati ngenda zikomyawo nze kavuma ono kavuma weebwa kizibu omwami Bigirwa okuwangula akalulu ne bwakebera kwerosi wano bw'oba oteesa bwotyo oveemu obukyayi ku muntu omu yekka ono Munucho ndi ku TV mu Buchana akimanyi nti gavumenti kwolu yawamba ate ye omukyala akimanyi nti abo basajja akakanya obukambwe era Moses Muwino nga mutembeeyi singa nakati amulaba mu kifaananyi ekyo aba mukyamu n'olwekyo Museveni bwe yali mu 86 bw'obireeta kati nti osaana nalwa yaweereza message ne message mgifunye abali ku Avocado TV enkola y'ensi z'abaddugavu kyekizibu batyo okukola n'abamanyi technical people era bannayuganda abakozi era abamanyi ensonga basirise Kabogo Henry asinzidde nti banyakumala ku message zino baziweereza nsome ekizibu kya Uganda ye President Museveni enguudo zetwalina amasomero ebyaliwo nga tannafuga byonna bibbiddwa abantu abali mu gavumenti Chobe Julius owa Center for Civic Initiative yampereza message eno mbadde Sam Muhanguzi ow'Eshema District Seruga oyo omulenzi yandiyogedde byalinako obujulizi oyo omwami Bigirwa ate amanye nti ensi yonna emulaba abantu bakoledde ebintu byabwe let him concentrate on the points not personalities akwate ku nsonga so si ku bantu waliwo kuweza message wano mukulu Kabani Immaculate Lutaya olwo munakyalo omukulu Bigirwa yafuuka wa UPC ene Wakiso Museveni nti yatujja wala nnyo mu 2021 tuli naye General Museveni NRM nze Muwanga Lutaya omwogezi wa NRM waliwo omutuuza aweereza bayabiriga omuntu omuganda niwetuuma n'erinnya abiriga naye just kaze ono muganda nga wakoze ekigambo ekirimu kale wagaye nti oli abiriga ebyobufuzi by'eggwanga bino we byafiira kwe kutwala ebyobufuzi ku mawanga ku nzikiriza ku bikula by'abantu kyekyo kakyembadde njagala okukansolingamu obwo obudde naye mukulu Seruga
yadde twagala mwami Museveni agende oba twagala aveeko oba twagala bamuwangule kuba wano tagenda kubeerawo bbanga lyonna naye tulina okukkiriza ku bimu byakoledde eggwanga lino Pulezidenti Museveni okujja wano ng'abafuzi b'amatwale bano batukwasa obwetwaze baatulekera ekigamba nti fe abantu abali wano abava mu western abavaawa buli muntu ataweza fuuti 6 nga tufuna obwetwaze tayingira magye kyobola amagye gonna gaali gava sayidi emu abantu balaba ku mujaasi omumpi alinga akatebe kano nga mwami Museveni avudde mu nsiko mu myaka gya 86 katolero mu kugayingira tugayingirira ku quota system eva mu districts ekyo kimu Obote ng'akyafuga wano waliwo n'amumpanidde olwaleero nti yasinga obulungi kuba akafuga wano omwami oyo twalina ekintu kye bayitanga mayumba 10 mayumba 10 ezo yagendanga ewaabwe eri omuntu atawulira na Luganda n'amusitula n'amuleeta n'afuuka mayumba 10 wenaakulabye nga tebasobola naye nga mayumba 10 bw'asalawo mukulu Seruga ku kyalo tewali ebintu bibadde wano nga bano tebakyali basajja ng'omusirikale omu bw'ajja baga nti abasajja baabo bonna ne badduka ne babalekera ne bakyala baabwe ekyabonyabonya eggwanga lino okusinga gaali magye Pulezidenti Museveni bw'azze wano akontrolinza amagye ge oyinza n'okulowooza nti mu nsi tegaliimu naye nedda tewaliwo omuntu awakanya bintu Pulezidenti Museveni byakoze ffenna tukkiriza nti byakoze abikoze naye tugamba nti kakati wano wetutuuse 2021 abantu balina essuubi nti transition egenda kubeerawo kati ate n'olaba ki no anti amendment bwejja ejjawo constitution eriwo ku mwami Museveni ejjawo omukisa ogw'abannayuganda omukisa ogwo waliwo kenjala okutangaza omuvubuka ataweza myaka omuntu ataweza myaka 35 tabeera ssentebe wa district naye omwana w'emyaka 18 abeera omubaka wa parliament wakizudde ddi nakitegeera kasita bakireeta ng'otegeera buli kimu ate twali kikubaganyiza we bakolera constitution obudde obwo tebakiraba abantu abo tebaaliwo njagala kubuuza kibuuzo bwebanga ensi gye bayita America gye tukopako ebyobufuzi omusajja bamulonze wa myaka 72 America ekkiriza ebisanja 2 kati kkiriza nti bw'afunayo emyaka 8 kitegeeza 8 anaaba takyategeera constitution tetugikolera mwami Museveni twagala munnayuganda omulala n'abeera omulungi ku myaka 72 kakati bwe kyandibadde ng'eyo y'ensonga bamemba parliament bandisoose ku restoringa term limits then balyoka bata age limits ate ne bwozikomyawo ate eno ziba tezimukwata kati oba atandika bupya kati ate gwe kikirala gweolina omuntu ogwonoonya nze ate ntunuulira ku Uganda ey'enkya Museveni oba waali oba taliiwo mukyalimu puleya gwotasobola obadde ki mukyalimu puleya adominates ensonga for 49 years oyo puleya bwatyo ono tayinza onamudibetingako bintu ebyabulijjo kati oyo puleya bwatyo oteekwa okufuna engeri gy'omufulumya ekisaawe olyoka okyeyagaliremu so naye nze njagala okumaliza n'obusonga bubiri mwanyinazo n'aleeta Obote mwami Obote biki byakola President Museveni byatakoze okiwuli mayumba 10 gwagambye oluganda tewayiga luyige kakati naye tebakuleeta ne bakutuuze n'akulabye sigwafuge n'akulabye mujuzi w'ekanisa zakubuuza abadde akubuuza nti ebyogera mbu wali byogedde n'ofulumawo ng'oli leka naawe okwogera kwaliwo okuva edda kati oyagala kuŋŋamba ne TV eziri e Kenya mwe muzifuga mwe mukkiriza abantu okwogererayo Magufuli gwe mwatuwaanira nga yakadde yagadde emikutu gya leediyo 2 n'empapula z'amawulire wano tebabiggala ngaki nze nina polisi bondi 8 nina kooti beyiro 12 enkola ya bumalirivu kitegeeza komera okiwulidde nina kooti beyiro 10 polisi bondi 9 kakati eyo si komera kakoza James kanga polisi ate kukanga kutya ogambye oli yasibye nange tereka ebigambo ngenda okubuuza kakoza kansala James kakoze kamucha agamukulu bigirwa NRM togiramu kalungira akamu lekerawo okulimba ssebo tulaba bukyana iyo nbagambye kakoza ki James onarebo onokojange Samuel Mpimbaza ashaka abimu yasinzidde kyabuswapa abayita ba Democrats okukozesa amaanyi mu kifo ky'okukozesa obwongo mityana bakubalosi obutalonda Seruga batofu kubanga yandibadde abikwata yali ku ebikondo kati oyo Mpimbaza shaka ye muntu ali mu position okunyumiza obwanakyemalira obutuufu kuba yali aperforminga bulungi e Kampala ne bamukasuka abimu tamayina lulimi lwayo kati ali abimu kati akole ki abimu tewaliwo omuntu nga RCC oba RDC bwe batonda nga wakubeera mu kitundu kimu ogambye oyo ayinza okunyumiza obulungi owuliriza ye gye bamuteeka yonna mukozi wa gavumenti alina okugenda naye nze mbadde nina point gye ndayizi ogera gifuna nze Kasujja Nassa tetusaanye kujaguza
tumala biseera bano abakulembeze bajaguza bintu byabwe byebafunye nga ettaka ensimbi nyingi n'ebirala oyo bwagambye Mwami Seruga thanks for the show I'm Newton from Youth Fighting Bad Habits Organization nina wekibiina ekyo kyokifunza erinnya tulisirisi tulimanye I'm asking the guests what is independence omukulu Dennis yageza kutamu independence nebina bitogera byonna bidira mu makulu ga biva mu byetwogera nze mama wange ng'alwadde agenda mu ddwaliro okufuna ddagala njagala ntambule ku lugendo ng'emmotoka esobola okutambuza nentwala nentuuka mu budde nenkomawo nenkola ebirala ebintu ebyo biri mu muntu wa bulijjo ebyo nga njagala essomero etagudde lubege nze essomero gakyannuma amasomero gaffe aga gavumenti amalungi ge batonyumirizaamu okuva edda ennaku zino bw'ogenda ne bw'ogamba nze ewange egaba ne fasa gwedi 3 ng'era private lira 95 waliwo ebintu ze kyendowooza bukyananoona mwenna kwanza ebikwata ku ggwanga eryawamu kati soogera ku NRM soogera ku DP naki ebikwata ku ggwanga eryawamu ebyo mu bwetwaze bwaffe birina okunywezebwa ennyo nkulusekabeera ndi mukyamu okusooka njagala okukyogera mu maaso ga kamera ebintu tebitambula bulungi otegeeza biri nabagambye nti kyebayita obwetwaze kyebayita independence kwe kubanga mulina obwetwaze obwa buli kimu olina okuba nga olina amasomero amalungi obwo nabwo bwetwaze olina ebyenguudo ebirungi obwo nabyo bigenda mu bwetwaze bwe kibanga mwafuna bwe tuyita obwetwaze naye nga temulina freedom of speech nga bwe kiba nti bano babigirwa bwe bajja okubaako ensonga zaabwe zeboogera then bazoogedde mu bukyamu oba ku timing enkyamu obwo tebuba bwetwaze n'olwekyo njagala tukkaanye system tekoze kimala okulongoosa ebyo ebiruma abantu amalwaliro ngalabyeko ennaku zino najje ntuuka ku byalo ng'ekyalo byalo nga 3 birina tebirina borehole naye nga bakugamba nti okusobola okufuna borehole ku district sebo tukwegayiridde tufune emitwalo 50 tusasule engineer wa district asobole okutuwa borehole obwandibadde buvunaanyizibwa bwa central government okulaba nti amazzi amalungi buli wamu egatambuza naye tukoma kubiraba mu constitution not constitution wabula mu manifesto z'omuntu abazze okusaba obukulembeze omuntu wamala okukwata obukulembeze ate ebya manifesto ye n'abikola ki n'abivaako era nze nkiddamu nga bwe nakibuuza ekigambo independence kivudde mu kigambo okubeera independent ng'osobola okumala ebintu byo naye wetwogera eggwanga lyaffe teriyina kintu kyerikola nga liri independent okuviira ddala mu byenjigiriza mu byobulamu mu bya security bwogerageranya ejuze abaana babadde bakola wano obuzannyo ku WhatsApp nga batulaga nti bwe bwali bwe guti ng'eruweero omukulembeze waffe afukirira n'ebidomola e Kenya nga bali ku spring water bafukiriza pump bwe bwali bwe buti nga tulonkinga enkola bweti nga bali ku ggaali ya mukka standard gauge railway walala yakoze ki yawedde naye nga bwetwogerako twabasooka okufuna ki obwetwaze n'olwekyo ebyafaayo bya Uganda bigifuula ensi ey'enjawulo ku ndala tetulina byaseemu bingi nga bigiremazza era ffe tubyeyisaamu nze nina okukkiriza nti buli we mufuna enkyukakyuka ejja n'ebintu ebirala bingi ebirungi irrespective of evudde mu kibiina ki wabula kasita wabaawo enkyukakyuka transition yes nsokewo obukyala nagwereyo ddala nti bali babiri bali babiri abakola ki mpadde endowooza yange sinagamba kugwekuyita babiri mu kkuba olwali nnungi yet you lack substance instead of offering alternative programs you just shout such that you can be heard and bought out. Bigirwa can't even win an election LC1, but here how is naggingly confusing our people. Thanks, Mrs. Buchana. Wilson Gomba yakueleza ageti mwogera mkuba mdomo mdomo nengo gamanti nokujeko byogerako otuwa ekimulowooza ekyalisinze ku kyemulaba kakati omuntu w'eggomba mwewuunya ne wegomba muwewunyiza lwa nsonga emu n'ekkubo lye baakafuna kati liva empigi abantu baabo bamala ab'ebutambala bamala kulonda muwanga kivumbi n'ateeka pressure awo wonna awo ne bafuna paka eri wansi kati oyo muddemu kiriyali muddemu ekyo omuntu afaanagana bw'atyo so kati yayagala kundrivinga mu intellectual debate kati debating nani intellectually
mu parliament yo debate ngena abiriga basimewo nsubuga oba twali mu debate abantu module eyo abatasobola kusensinga danger eri mu kujjawo limits ku democracy because democracy ono alimu limits abazungu batusanga wano nga twefugira mu bwakabaka bwa kyabazinga obugabe bwebityo ne batugatta mu kintu kye bayita Uganda ne batureplacinga n'ekigambo presidency ne bagiteekako obwebindu bungi nnyo kubanga obuyinza bungi nnyo obeera mu kintu ekyo kye bayita presidency kati nga kuteekwa okubaako limits ez'enjawulo nti buli lwemukola ssemateeka eteekwa okubaamuko amakuuli agakwata ba players abamu nti obaddewo emyaka 10 tulowooza nti mu myaka 10 oba omaze okukola ebintu byonna byolowooza bye bayita term limits gweddako ebbali tulowooza nti mu myaka omuntu w'emyaka 35 aba ajenze bulungi nnyo kusoma abaamaze awasiza ku mukazi biki obuvunanyizibwa bulina asobola okukwata eggwanga mu myaka 75 tewali suseewo olw'abantu abalala abali emabega nti vuvaako mu office for example Barack Obama yafuluma office juzi emirimu 7 ejjafuuka vacancy Trump bijja yingira najjo okiwulidde babigirwa ne bajja kasanvu naye ya America kakati Uganda laba abantu abatone nnyo bwe bati abakutte resources z'eggwanga okumala emyaka 3 mu 5 kakati madamu Bucha na wuno yabayira resources presidential advisor presidential assistant ni mukiba assistant kyokka but presidential naye mulabe wuno wuno mulabe kukotegeza naye presidential advisor bwe bulabe bwenyini eggwanga byeligwamu kakati ogenda kuwabula ki president ogenda muwa magezi nti vuako omulala akwatemu tetukyusa constitution era ogenda kuba kukuba enduulu agiwadde omuliro so bwetuvaayo okujja okuanalyzinga issues zino Uganda tuli ku mutima oluganda tuyize luyige Uganda tugenda givaamu nze sina choice egenda mu nsi ndala ngenda kuziikibwawo newafuuka muli kaze mukyala mukikana muzindalo nja kuddiza ng'ogenda buzza kuŋŋamba ndwaddeyo maama emirembe weewaawo girabise mu ggwanga n'enkulaakulana oyinza okulabika bw'otunula naye weeri n'ebirala bingi nnyo era ebyenkizo nembadde nsaba Katonda atuyambe nti tulabe ku mukulembeze omulala ku independence celebration ezijja ez'emyaka eriddako ono yese Nnyondo Daniel Lukoma weggaba abasibi wano Mwai Museveni obamanyi sibamanyi nga sinnabakubuulira omukulu ono agambye nti kati ddala omuntu ateese ne Simeon Nsubuga omuntu ateese n'Abiriga naye mukulu Sserugga okuteesa n'akulira enjaga kyo si kibi nnyo okutelinda nze bwentu bwenjogedde agenda waabe okuteesa n'omusajja eyali kansala n'alinnya ku mmeeza abuukira agwire minisita mu bulago n'agenda ne bamuwa akalulu n'oteesa n'omuntu akulira Katemba nga n'oluzungu lwennyini talina kyalutegeerako olowooza bba abaffe tebali ku kizibu ekyokuteesa n'abantu abo abasatu era olowooza okulwana kuno kwe bali mu kulwana mu palamenti okubadde tekubeerangayo abasajja babadde mu palamenti ab'amaanyi abava engulu abavaawa tetulabanga ku kikonde olowooza ekikonde kino kyo tekyekuusa ku basatu bano abatategerekeka biki bye badde bakola nkyabaddamu ebigambo byabwe bakoze eki bye boogedde ono omukulu agambye nti ebintu biremu okukolebwa wansi nebisigala mu manifesto y'omuntu njagala nkutegeeze President Museveni ng'omuntu si yalina okulembera eggwanga liro yekka buli kimu President Museveni naye President Museveni bw'omala omulonda olonda omubaka wa palamenti ava mu constituency omubaka wa palamenti oyo ava mu constituency ng'alina kutunula buli nsimbi ya gavumenti wegenda we watuufu omulimu gw'okwetika byajjeeyo n'abireeta mu palamenti ne babikubaganyako ebirowoozo ye gavumenti gwe mukono gwa gavumenti ogwokusatu naye kiki kye twafuna ekizibu twafuna abantu abatula mu palamenti ne bali omusaala nga tebasobola na kudda yadde mu constituency yadde ali kumpi ali mu Kampala wano ng'akuuma kiri kye yajjirako akuuma kabandole tamanyi nti mu constituency gyakiikirira erina kyerina okumuganyirwamu yasigala wano yeekalakaasa yasitama mu kkubo yabuukira omuzindaalo yakola buli kimu ne tusigala nga naffe abalonzi tukoze ensobi ne mukyabo kyana nagaba gatwalireko ddala gavumenti na ministry baminisita basukka mu 7
ena ba advisors suka mu 13 ena ba chairpersons ababere 12 ena ba RDC abakunukiriza mu bisatu ddala lwaki emirimu gisigala gikyalira wa president yekka omanye mugwagamba oyogedde bulungi emirimu gyonna okusigala emirimu gyonna okusigala nga giri wa president abakulembeze abamu balina obunafu obutakola lindako naye enguzi gye twakalabako n'obuli bw'enguzi obugenda bulabika president Museveni yennyini yabwekwatira yakwata mbayagadde yalaga nti ono wano walabika waliwo sente ezibuliddewo olwo bano bonna ne balyoka babuukira lindako ani abagaana okukola kati buvunanyizibwa bwani okulaba abantu abo abantu bona president Museveni balonda abajjamu mmwe mubalonda ne bamuweereza ekibuzo kimu omuntu atunda embuzi n'azijjamu obuwumbi 10 embuzi etaweza mitwalo 2 n'asolozamu obuwumbi 10 n'agula ettaka oyinza omukwata oyo katoyogedde bulungi oyinza omukwata okuseruga omuntu ng'amaze okutunda ezo omubalivu baba nabo n'obuvumu okwogera obwogezi njogera on a serious note yes on a serious note lwaki president ne bwoseka oyinza kwa serious lwaki president yekka ensi yonna gwe tunuulira ng'omuntu nibolaba abasawo bagamba abasomesa batunasinkana mukyala tulowooza nti waliwo obunafu bulala okusooka mu gavumenti abakulembeze benyini bamala okubeera abanafu ne bamala okukola emirimu egitali badde mituufu kukolera bantu ne bwaba mukyala waka nga yeeyisa bubi abaana bonna olweggulo basigala balinda nti katulinde eddadi wanaakomerawo kati tuli mu kugamba abakulembeze nti buli mukulembeze wootudde nga tutandikira ne kubano kuba gavumenti terimu beenaalemu bokka n'ekyo nakyo nekizibu kubanga nze nali nyumya n'omuntu omunanga nti waliwo omuntu yali yeesimbye omukalu akawedde eyasisinkana bakaawo bonna yasinkana bakaawo bewakiso bino byogeraku ng'ensi etulaba n'asinkana bakaawo b'e Kampala n'asinkana ab'emukono n'abaga nti mugende mutikke emisolo gwolowooza bano si be batwonooneramu olowooza n'enkola y'okubawa ebifo ne babituulamu ng'oluusi sibaagala kukola kubanga buli lwokola bagamba nti Mwami Museveni yaako olowooza bo bano tebatusumbuwako sayidi olowooza zo miliyoni 3 ezalonda mukulu Besigye zaavaawa ng'omanyi gye babeera si be bamu ku bakozi ba gavumenti abaddi baga buli kimu bw'omukwatako ne bagamba nti oyo bamukutteko ekyokubiri mutugamba nti ekitongole ekiramuzi kyetengeredde president Museveni bw'amala okulingiza omubbi ng'oyo n'amuteekamu balamuzi ne bagamba nti ono obujulizi tewali n'omusango tewali oyagala Mwami Museveni akwate abantu abakuba amasasi ku miti mwetereeze kyenva mpunzika nga ŋŋamba nti buli mukulembeze waatudde oba oli minisita oba oli kiki weetereeze mu kifo mwoli tewali afuuka minisita ebiseera ebisinga nga sife tumulonze tubalonda ne tubateeka mu maaso ga Mwami Museveni n'alonda mu bagenda okukola nabo kubanga baba balina obwesige bw'abantu kwegamba kyankize kati kiri national mu ekyo nti buli muntu natufuna obwetwaze ayina etofaali enogattaku kyenkugambe nti president Museveni si yakulembera Uganda yekka nabo position balina okukolera ate nabo banoonya bifo naye teyeesimbyewo yali agenda wa si mu gavumenti ya Mwami Museveni yali alagawo nakati ali mu kunoonya kalu ali mu kusumbwa dda muzungu ng'alagira abantu kwekalakasa muzungu sina kyemwagaza abantu benyini bamwegobedde obikola ebyo alina abapoliisi basatu takyalina waayita tugenda kumaliriza program akyali mubako oyo tugenda kumaliriza program niye akantu akutusemba nako tusobola tutya okuteeka bannayuganda bonna kati sina mukweyagalira ne mukulowooza ku bwetwaze bwaffe ekisookera ddala eggwanga lirina okuddamu lisetingibwe ku musingi omupya ebyobufuzi ebiriwo tebikkiriza abantu kweyagalira mu nsi yaabwe nga sayidi emu enyigiriza endala tetugenda kwekwekerera oludda olumu lunyigiriza lunnaalo era awo waliwo obutali bwenkanya gavumenti bwelina okutunulamu ekyokubiri obuvunanyizibwa bwa gavumenti nze ero nina ebifaananyi bye mbadde ndaba mu mawulire nga olaba abantu abamu bali mu bulamu bulala nnyo ate n'omuntu ali wansi mu kyalo ali mu bulamu bulala nnyo nina ebyalo byenzize mpitako nga basasuza abatuuze siringi 50,000 okuba nti zosasula okusobola okukima amazzi ku borehole naye nga famire emu tezirina ng'era basazeewo amazzi kugajja ku ddaamu naye omuntu bw'avaayo n'ayogera nti kino kinyiga abantu olwo atandika okulabibwa ng'omuyeekera mu kitundu ekyo oba omuyeekera w'ebyobufuzi oba omuyeekera w'ekibiina ekimu wano twali wano muganda wange omu n'agamba nti minisita ani teyagamba nti gavumenti eno eyina amagye ekyo nenga nti ekyo kikyamu amagye si ga gavumenti eno amagye ga bannayuganda era amagye tegaweereza pulezidenti aliko amagye gaweereza bannayuganda nolwekyo paka nga buli muntu azzeemu okwagala ensi ye
paka ga buli muntu azemu okutegeera omulamwa gw'okufuna independence ntuga nti kati eggwanga lyaffe tulyagale ne tulekera awo kulibba ne tutandika okukola nga tukolera abantu baffe buli muntu asobola okweyagalira mu Uganda eno. Mukyala tolowooza nti olwa numbers n'obungi bwammwe kati mu parliament n'ebifo ebirala nti abantu abalala tebafuna mwaganya gusobola kubaako kyebagatta mu kuzimba eggwanga lyabwe? Naye nagambye bwe nti President Museveni si ye Uganda. Bannayuganda bonna be bannayuganda era Uganda yaabwe. Era be bafuna obwetwaze. Era nakugambye nti abakulembeze senga buli muntu yali akoze omulimu ogumusaanidde okukola senga eggwanga lino liri wala ku ekyokulabirako. Twali ku mukolo nga KCC ejjaganya ebimotoka bya kasasiro ebipya. Owulira mukama wange ne bajjaganya ne batulaga ebimotoka ebyebikula byokka ne bayiwayo kasasiro. Essaawa zino we tuli omuntu asembayo mu kyalo ewange mu zooni namba nye naakulabye asasula Nabugabo okumutwalira kasasiro. Emmotoka tezikyalabika, tewali mmotoka ya KCC n'emu erabika, zanywanga amafuta ewaffe ku toto ne zigenda zifuna gye zigayibwa ne bagatundira eyo. Nabugabo neesigala ng'eri ku muntu wa wansi atalina na ssente zigula munnyo. Naye meya wa Kampala Mwamiterias Lukwago division zitaano zonna tekuli NRM. Bakansalas ebitundu 85 b'opposition. Wali olabye eyo yadde Segirinyo n'asitula ebintu ebikaddiye ng'agamba nti banaye Nabugabo ova ku bantu bafo banyigiriza. Kyenkugamba nti Uganda y'abannayuganda, Uganda yabukulembeze bwonna we butudde, Uganda etaasa abantu muleme kutunulira muntu omugo bayita Mwami Museveni. Lwaki? Essaawa zino ndagaayo kansala okujjako kati bandabye enkya bagenda keera n'obugundi ku miryango gy'abantu. Naye abantu mukulu Seruga bali mu kunyigirizibwa ekintu kye bayita Nabugabo. Naye nga bw'otunula omusolo oguli ku maduuka era bino mbyogera ndowooza wabeewo omuntu yenna asobola okubituusa ku bukulembeze gye buli. Abantu banyigirizibwa okusingako omwogezi wa president mobilize wa president Kampala Museveni yaji mwe mwagimujjako mwe gwe noono mwagitwala era mu Kampala kyena kugambye nti bano batulemesa ne babiteeka ku Mwami Museveni nga bakulembera mu bifo ebyo ng'omaze okukwata division 5 zonna ne muzezza n'okwata bakansala azibona abaffe ne muba mu akalulu n'okwata buli muntu yenna n'afuuka opposition ne mukulembera Kampala nga mugisuubiza okugituusa mu nsi ensuubize ne muwunzika nga teri anyega babaka ba parliament tewali anyega tewali alaba Nabugabo byekola bantu wansi tewali atubuulira emmotoka ebyali ebyakasasiro byalagawa naye ng'omuntu awa omusolo owakabanda awa omusolo ow'olunyanya awa omusolo atunda kaki yenna awa omusolo abantu baddizibwa ddi ku misolo gyabwe nga ne kasasiro batandise okumusasulira muzigo ku muzigo. Naye kakati ekyo tugenda kibuuza bano babijirwa abaagala okuyingira obuyingiza obukulembeze oba bali mu bukulembeze. Ekyatusula mu Kampala kimanyi twalambikanga ewafu wali weesimbye Mukulu Kabugo. Mukulu Kabugo yagamba nti bana nja kubuuka emyala ne kasasiro mu bayooleko naye olw'okuba gwe baali bavuganya yali avuma omuntu omu Mwami Museveni bawunzika bawadde muvumi. Olwaleero atudde mu ntebe asasulwa n'omusaala emmotoka ya gavumenti eriko meeya naye abantu bali mu kubonaabona emyala egyali gyazimbibwe mayinja gaguddemu teri ayogera. Bano bo bagira ki nga bamanyi nti gavumenti si yaabwe. Mukulu Bigira nga tumaliriza dakika 2 zokka. Kakati ono bano mwannyinazo ono bukyana omanyi bukyana ono muli bamukwano munene tese byakulese bakubukyana bayina ensonga za bayina ensonga za kati olaba alese point ya nabagenda ko kijja kutawanya no njawujiddemu in general yes njiddamu kuba bagambi mulina ba mayor namwe mina ba MPs namwe olwa abantu emiliyoni 3 abalonda opposition mu Kampala ezimanyi Kampala jali mitwalo 18 lwaki buli muntu takola wali kulobwe kwefuga kw'eggwanga lino kati nga Kampala for example 100% eri mikono gya central government by practice and by law. Government ya wakati yegikola ki yegitwala era jyo nalabye Jennifer Musinga anigina what aina authority kuvira ddala waggulu ne minister wa Kampala tamumanyi Lord Mayor tamumanyi kati yagala ordinary council w'omuluko ogumu criticizing Nabugabo Abdiru olwalire ebadde ebushenyi ngekumba wa eri ku mukolo bwe mwali musaba akalulu mwali egeze erabike mu maaso g'omukulu kinaffe gyetulira tuvudde na Kampala bigirwa programs zekukola zonna ziri muzungu tayita lamentations bulesinkana omuntu ayagala omuteka mu nsonda mubuuza akwendera ekintu ngera nvaako nkubuuziza nti gwe tulowooza nti abantu bangi abatukiriza buvunaanyizibwa bwabwe anti kakati kankuwa ekyokulabirako ababaka ba parliament
27 bagezezaako okutuukiza obuvunaanyizibwa bwabwe bali ku bitanda Namboozi bamumenya omugongo Zaake bamumenya omutwe n'ensingo Kyagulanyi yawonyeewo ne Alan ate nabo lindako nabo ne babaleetera bomu ne bazikasuka ewaka kati bw'oyagala babeere function so mumbeere efaanagana bwetyo powers yonna obuyinza bwonna okubeerako kyokola olwaleero oteekwa kusortinga political question ani agiina mu ngalo President Museveni Uganda wenaaba tefunye chance okukola peaceful transfer of power oba kuva kwani okudda kwani nga tunatuuka yeeyo tumala budde naye kati olaba nga tugenda kumaliriza ekigambo kulwana nakuba kibi omuntu omukulu tebamukuba omuntu omukulu talwana bibi byonna kugambe Namboozi yali talina wadde akantu kakute mu parliament akasawo ke kalimu $7,000,000 abayayi baakatwala abaali mu parliament esimu baazitwala iPad ya parliament baagitwala omugongo baagumenya omubaka wa parliament okiwulidde n'abalala so solution eriki President Museveni akyalina chance ya myaka egi okwekuba mu mutima asooka ave ku mageega agamuwa information mbu okyaliwo omuzeeyi agamulimbalimba gwe tofuddeeyo kigambo kya Buganda egeege abamulimbalimba omuzeeyi okyaliwo amaani kola bwoti point eri program eno saagimala bwetutyo ekigambo kigeege mutunuulire bino biki waliwo egeege erisinga nedda si kulwana naye ensonga z'eggwanga leero abantu bewankyaza nabo tebadde bangu naye njagala okugamba ekigambo geege kimenyewo kivuma oli musajja kiwaana nnyo osanga mukyala w'omugamba be bantu ababuzaabuza abakulu mukulu bigirwa babayita mageege bwebanga olina omuntu alina obuyinza nga nze wano okkiriza kyekugambye oyogedde kibi mukulu bigirwa kati tugenda kusaba busabi tugenda kukulagira statement ogi withdrawing nedda ensi ekulaba n'abaana bakulaba n'omukyala wali statement gyekoze njitegeera bulungi n'ekyamu njitegeera bulungi naye kyembadde ngamba kakati point kanjijjewo kati kammalirize kati mmaliriza ngamba bwendi abavubuka mu Uganda wano tukola ebitundu 75 ku buli kimu kyekiseera ensonga zino tuzeekwatiremu bw'otambula mu Uganda wano olwaleero mu kasonda buli kasonda kotuukamu naddala nga ekifo kyakusanyukirwamu waliwo akamera akalungi miitingi za mbaga osangayo bantu bakika kimu oba oli awo n'abazungu bw'osangayo bokka because balina capacity kati bavuga ebyuma ebirungi that is motoka bakubya amasuuti ag'ebbeeyi bebakola buli kintu kyonna ekyo kiva kuki kiva ku muntu kulwa mu buyinza alina atatema mpenda zimujjako mu nkola etegeerekeka ekyakubya obote yali alangiriddwa wano party state nga tewaliwo agenda mujjako ekyakubya Amini yagamba mbu obuyinza kati nzirira Katonda ngenda kufuga paka lwendifa ekyaleeta bugavumenti obw'ennaku 3 ku myezi 2 era bwe bityo kakati mwayi Museveni twali tumiramu essuubi lingi nnyo naye nga mmaliriza njagala okutegeeza abali mu bukulembeze nti okubeera mu office gobeera mu kisogo kuweebwa bannayuganda negukukakatako mu ssemateeka okubaweereza era n'okukulaakulanya eggwanga n'olwekyo buli muntu ali mu office abeeko kyakola mu buli mbeera bannayuganda njagala bategeeza nti muli bannayuganda tetemugenda kuvaawo njagala okusaba bannabulemeezi naddala bannakatika mu south nti constitution etuwa amaanyi okugirwanirira okugidefendinga ate n'olwaleero nti tujjaguzizza okuweza emyaka 55 bukyanga abazungu batugamba nti eggwanga laffe mulikwate naye omuntu tosobola kweyagalira mu ggwanga lyo tosobola kujaganya ng'embeera yawaka ekyalimbi n'olwekyo ebyobufuzi byonna ebiriwo tetugenda kubyekwasa wabula tugenda kubeera bakozi okusobola okwejja mu mbeera eriwo okukkiriza kwange kwangu nnyo nti n'ebyo ebiringa ebitasoboka ffe kennyini abantu tusobola okubikwatako ne tubifuula ebisoboka n'olwekyo njagala okubakubiriza muddeeyo mwekunge mukole obubondo twegatte tubeere b'amaanyi tusobola okukyusa embeera yaffe
olwo tusobole okujaganya amenunula oba ameefuga nga ffenna tuli mu mbeera ennungi. naye sebo waliwo oluyimba oluyimbibwa abantu bano buli wogenda osangawo waggwanga limu ng'omulala muzungu. Omukulu ono mbeera nnyo naye bwe yava ku Mwai Museveni gwatalondangako yagenda ku Besigye. Besigye ne Mwai Museveni bavaawa. Bwe yakoowa Besigye yaddukira Wambabazi. Eggwanga limu asuubidde kulijjawo bw'atyo. Nze Sserugaba nze ndi wa Kyagulanyi nze ndi wa Kyagulanyi mukama bakumi mugira mbayo mwera bana ababiri bano balina ensonga zaabwe ezitayinza